abakyala mu kisenge kuguka mukwano. Naye omukwano osobola okuba nga ogulina ng'ogumanyi naye ate ng'oluusi kibulamu eky'obuyonjo. Nze nkubuulira, omukwano osobola okuba nga ogulina naye nga kibulamu, okitegeera? Kati omukyala wenna ng'olina omwagalwawo, okitegeera? Oba oyina okubanga omukyala, oba oyina okubanga oli muyonjo ekimala. Amaka gatambulira ku gwe. Bw'obeera nga oli mujama n'omwami wo ajja kuba tategeereka, kuba abakyala ffe tuyonja abaami, okitegeera? Abakyala ffe tuyonja abaami. Bw'osanga omwami nga muyonjo, oyo oba ku muzuuli oba omwongerako bwongezi, okitegeera? Naye nga abakyala ffe bamaama ba waka, omwami oyo ava ewuwe ng'era alinga bebi, manya ava ewaama mu bazadde be era nga abanga bebi. Ebintu ebisinga abaami baba tebabimanyi. Naye kati gwe omukyala engeri gye baba gy'olabamu ewammwe bakutuuzizzaamu omukwano, omusajja gw'omukola ki? Gw'omuyonja, okitegeera? N'abaana bennyini, gwe nannyini baana oba famire gy'oba ogenzeemu, buli kimu kyetoolererako gwe. W'oba omufu n'awantu wagenda kuba wafu. Omukyala yenna okuva mu luggya paka mu kisenge olwalina okuba nga wayonjo. Abakyala abamu mugenda ne muddira n'olinda okusiimuula ennyumba, olinda kwoza, omala wiiki toyozezza, naye lw'oyozezza lwe lw'osiimuula. Obuba naye buba bukyafu, buli kanaku omuntu wandisiimudde, okitegeera? Naddala mu abakyala abatakola, osobola okusiimuula ku makya. Bw'oba oyina abaana n'akawungeza ennyumba n'ogiddamu, omwami n'asanga ng'ennyumba terumira kuba abaana emisana baba bagirinnyiridde. Kati mwe waliwo abatakola, ne mbeeramu abakola. Kati bw'oba oyina omukozi oyo omugamba n'alongoosa ennyumba, osobola obutamugamba kulongoosa kisenge kyo naye nga gw'okyerongooseza buli kanaku. Nuki bannanga omukyala n'omala omwezi nga toyisizzaako wansi wa kitanda lweyo, wonna ne wagegera wati? Oba wajja kukola ki? Oba okitegeera? Omusajja n'ayingira buli lwayingira mu kisenge nga ssenyiga amuluma olw'okuba nti wantu wajjudde nabbubi, wansi w'ekitanda wajjudde enfuufu, engoye ze wajja zonna zonna kabada zonna zonna zijjudde enfuufu, kawonna buli lwayingira mu kitanda mu butuufu essenyiga amuluma bululumi, naye nga ki? Bukyafu. Gwe kennyini tosobola na kugamba nti oba osula n'abaana ng'oba kale temusula mu kitanda kimulimu abamu nga mukyeyiya, temunnafuna bisenge, ng'osula n'abaana oba ng'ekitanda temugatta kitanda n'abaana, okitegeera? Waliwo abamu nga temugatta kitanda n'abaana. Naye nuddira abakazi abamu abaana n'otabasimba, kyokka osula n'omusajja, abaana ne bafuka, omusajja agenda okuzuukuka, omusulo guwunya okufa, okitegeera? Oyina okumekinga shuwa nti abaana obasimba, abo abawera abo basibe. Oba toyina za pampa, waliyo simanya ne katogwa omulembe gwa nnappi gugenda kuggwawo. Era ofisa wa kasente omwami n'omugamba n'okola ki? Tuvula bakiba kirungi omukazi n'okola n'obeeramu n'akasente, eza pampa ne zibeerawo, okitegeera? Omusulo ne gutawunya nnyo mu kitanda, bannanga ekivundu ekyo eky'omusulo, oba okitegeera? Abakyala okweyonja, osobola okweyonjako wano mu feesi naye nga mukwano enviiri, enviiri omala myezi esatu mukwano tuzinabyemu. Omwami agenda okujja okuhagingako bw'ati, anti jjukira wakuhaginga ennyindo ddeeno, okitegeera? Mukwano oba nga mbutuufu ekivundu kikuvaamu, jjukira oteekamu sipule, otambulira mu nfuufu ey'e Uganda, okitegeera? N'otuuya n'emisana osiba okola kugamba byonna nebyebeera mu mutwe omwo, olugya buti ekivundu ne kiwunya. Bamikwano ate si buvu buli wiiki sibiri n'abamu mu mutwe. Nze nkubuulira, ekyo nakyo abaami kibeetamwa, kuwunya ekivundu sipule weegattamu enfuufu oba ebizigo by'oteeka mu nviiri, weegattamu enfuufu ebizigo by'oteeka mu nviiri, okitegeera? Ogasseemu entuuyo, okitegeera? Kaakati mukwano, ekivundu ekyo
Oba okitegeera. Akamwa mugezaako okulaba nga bw'oba olina obuzibu bw'akamwa. Ate oluusi mwagala nnyo okubakuba kiisi nammwe okwisinga bannammwe naye ng'akamwa sooka weegire ndi ntya. Weekebere ng'omuntu, gira omukka ogwo. Bw'oba ng'owulira nga muli mukoko nga w'osenya ne w'oba okubadde osenya nga ng'ekivundu kikuvaamu mukwano, weejjanjabe, weejjanjabe, okitegeera? Weejjanjabe ne w'oba omugalogalo awo tannaggamba, gwe weejjanjabe. Amatu gano, okitegeera? Gagenda ne gagerera omwami wo n'akuteekayo akali mu butuufu nga watonoonoona ne wano bwe wati. Mumanyi okubeera nga temukuutayo omukazi n'omutunuulira mutuufu nga waliyo ekko n'osasira omwami gw'asula naye. Oba okitegeera ekintu ekyo? Wansi w'amabeere wano abamu buyina amabeere manene nnyo togafuddeko wansi wakutte wekkundi buli kanaku w'onaaba olina okukuubayo muno mwonna n'okuubayo. Nze nkubuulira mulimu abatakuubayo n'omala ebbanga n'otakuubayo oba ne weerekayo ebyovu muba mupapa. Oba okitegeera? Kugambye waleete kuwalimbeera ekisu wansi w'amabeere wano. Okitegeera? Mukundi wonna wakutte wa bulaaka wati mbala akasozi kutte. Oba okitegeera? Mulina okuba nga mwefaako abakyala. Enkwawa zonna zikutte ziti omala mwezi tosyevinze ate wiiki emu kyevinga. Mukazi toteekeddwa kuba na kati gw'oba toweeyonjeza omwami wo n'osobola otya okumuyonja? Oba okitegeera? Kubanga abakazi kitukakatako aba basajja balinga baana. Okitegeera? Gw'olina omushevinga, gw'olina omusala enjala, engatto zikuziyonja agenda kukola, gw'olina ozikuba eddagala, gw'olina omukululira kuba kyeyaba yakuleetera. Okitegeera? Kuba w'oba tobisobola awo obufumbo bwatu togenda bukwasagana. Bw'oba tobisobola bikola oba yakuleetera bwereere. Oba okitegeera? Mulimu n'omuze n'oba nga tosobola kushevinga na wansi wennyini naye ate oyagala nnyo bakomba ebbakuli. Omwami wo oluusi olina ne kandida infection tosobola nazijjanjaba ggwe omukazi naye oyagala bakomba ebbakuli waje omutwala eyo omusajja watto. Okitegeera? Bannange mweddeko abakyala shevinga buli wiiki. Oba okitegeera? Ate ebyo ebisusse nnyo okitegeera bikalabula n'omusajja bimukalabula. Bakazi mwefeeko newankubadde mubabbize nnyo naye nfunayo gwo kennyini weewoe gundi nti olunaku lwemba ofu. Okitegeera? Neetereze weeterezeeko bwansi w'ekitanda amasuuka ago mugakyusenga ate temuteekako bisuukasuuka ebyo bya bulaaka simanyanga biki. Oba okitegeera? Bya brown. Mulina okuteekako attractive colors n'oyala obuliri bwo bulungi nnyo. Funayo akagundi akaki akapafyumu kasipulay ng'ofuyirako bw'omala okulongoosa fuyirako mugundi yo mu kisenge kyo. Okitegeera? Wabeerenga wawunya akawoowo. Oba okitegeera? Empale tomala gaziteekateeka awo n'otimbatimba. Oba okitegeera? Empale zooze bulungi woba gwe toyoza buli kanaku mpale. Oba okitegeera? Empale osobola oziteekako mu kapeiro naye tozinyika nti zibeere omwo zibeere omwo. Kubanga omuntu wagula bwati kapeiro nga tategedde ng'ozinyisa embu zibeeremu omwo mukwano zikola ziba ziwunya. Kati woba ozinyise ku makya akawungeezi zikole ki? Woba olina ozooza ziyinza okuba ziri mu ttaano zooze zafuna w'ozaanika wezimala okkala mukwano zizingeko bulungi oba osobodde ozigolola zizingeko bulungi ziteeke owaki. Ebyo ebintu by'okwanika ku peegi byavaawo dda. Okitegeera? N'oteeka mu kisenge mbu mu peegi simanya mu kinaabiro ky'omu kisenge peegi ebyo byavaawo dda. Okitegeera? Olina zifuna w'ozaanika bulungi nnyo zikale bulungi obala zigolole woba olina obusobozi obugolola teeka mu kabaaga ojjayo kapaleko kamu nino lw'oyambala. Okitegeera?
womala wobo mazo okujja mu ngojo eddugadde giteeke mu kapeiro bikkako woba ozikoze ki ziweze oba okitegeera woba gwe obyolezaawo osobola okwolezaawo n'ogikunyafunya mangu n'ofuna woojyanika n'ekala era n'ofuna wookola ki woogiteeka okitegeera woogitereka mu nsawo bulungi nnyo ekisenge nekiboganized muyiga okutereza ekisenge si buli kimu ebisawo n'obisanga wano bigoyegoye by'abaana biki biki ye bannange ekisenge kyonna nekibanga katale okitegeera bannange eno mufumbiro obubu simanyanga endagala biki biri awo ebizizi byabaana byebanabyemu byonna omuntu wajabuuka mabaafu pane muyiga okuoganizinga ki ewaka wammwe kwegamba n'omuntu wabeere nti wajja okukyama gwamusikiriza okitegeera omwami wajja kwegamba tabeeranga azze nti azze oba lwanaakola ntya naye aba azze nti azze ki mu maka ge nga yeesiimiza oba okitegeera kwega mulimu obuntu newankubadde nti abaami asobola okuba nti akunyiza naye gwe kola nga gwe wandisaanidde okukola kuba abaana balabiraku gwe omukyala omukyala wennyini woba mufu abaana bagenda kuba bufu kuba balabiraku gwe bw'oba mufu olina okuba creative okitegeera gwe odite osibye mu bigoye omwami wo waali oba lwasande engo olwo osibye mu bigoye ebiwanvu kale osobola okuba ng'oyambala biwanvu naye teeka nga kalabika bulungi kali attractive okitegeera kuba ka fitting muko akalabika obulungi okitegeera mugenda ne muteekako bireesu toleeze mabeere wenna olinga kiki abayonsa amabeere ne gayitamu gati wegawunya bannange kwegamba omusajja ne yeetamu awaka olw'okuba wazaala okitegeera bannange mulina okwefubako ate si ne waaba atambuddeeyo n'ayendayenda n'akomangawo era aba akomawo ate omwami ne waaba agenze n'ayendayenda akomawo ewakaawe okitegeera namanya kola kisoboka okuba nti gw'oli wanjawulo nti wagenda eri n'ayendayenda kuba bo bayendayenda okitegeera nti oba akola kigoba wanjawulo abeera akujjukira nti maama w'abaana mu butuufu kiraasi okitegeera oli omukyala njasabyeku oba okitegeera naye obeera nakifanjagala gw'atasobola kukola okitegeera gw'atasobola gatta ku musajja buli kimu ng'oli mufu abaira akumisingako ki aba talina wakumisingira oba okitegeera mwebeereremu abakyala kola gwe ky'oteekeddwa okukola wekituuka mu kisenge omusajja mulageeko buyonjo oba olina okuba omukyala omukozi ye nze mbabuulira mubeere bulungi mbagaliza birungi byereere.